Wakati mukwerumiriza guba wabiddakiriza ekyokugula mayembe wabula neyirwana konti yaleeta omusawo n'akwatamu amakyamu nga kati gaali nawo tegalina buzibu. Bino bibadde mu kkooti y'ekyalo Kikwanze Bukulula mu Kalungu, musajja mukulu Haruna Mpungu gy'atutte muto we Twaha Magezi annyonnyole ekyamuguzisa amayembe agabatadde ku bunkenke. Ng'agamba ye nti bye ndabye wano nabibabuulira naye njagala ebintu gundi ne gundi ne gundi ebyo tiyabibuulira. Ebitadde bye ndaba n'agamba njagala ompe ssente ebintu bino byonna. Wekuusa be ssente ezo ne musasula. Ssentebe Kyali Subega yatuuzizza kkooti eno okutawula ab'ekika Mpungu ne muto we Magezi. Alindako amaze okwogera era ebintu byo nga byateekebwamu ggwe nombo gy'emmere ezira mukyayogerwa emirimu ebijo byewakola ki byewakola ewuwe kati bwe kiba kikeeekikyaliwoyebyenkaaaaobulaaobugane sabyogedde wano kirana yemulekaada ngambabuulira konze naleeta era bagine bakomyawo obubaka abaali balaba ebintu gyatereka. Endoliito z'abooluganda bano zaasajjuse n'abatuuze olw'ebigambibwa nti amayembe g'abano gaabasabye abantu abawerako. Mu kkooti eno bagiyitiddemu n'akulira poliisi eruka ya AIP David Kalugaba olw'okutya nti abooluganda bayinza obutakkiriziganya. Oluvannyuma lwa Magezi akakasa mukulu w'Empungu ayembe amabi g'akwatibwa nga beeyambisa akakoko basikanganye mu mikono. Osi Kalugaba alabudde abatuuze okweggyamu endowooza y'abandoga n'okweraguzalaguza nti kuba biyinza okubatuusa mu kutwalira amateeka mu ngalo n'okulwaza abatalwadde bulwadde obwo. N'abatalina masabo waabwe balwala endwala z'ezimu ne bw'ogenda mu ddwaliro owona. Senna buli abagala ayina yakusekidde gwino okulabukede TV.